Dr. Ismail Kalule, y'omu ku bazzi bavunaanibwa omusango gw'obutujju ku bbomu ezatta abantu abasoba mu 7 mu Kampala mu mwaka gwa 2010 oluvannyuma lw'ebbanga ng'awoza. Ono kkooti yamwejjereza mu epo wa 2018 wabula amangu ddala n'addamu okukwatibwa. Enkeera ono yaddizibwa eri ab'ennyumba ye era kwali kujaganya. Nga n'omwaka tegunnayita olwaliro azzeemu okukwatibwa abasajja n'era ababadde mu ngoye za leeya nga ku luno bamugye mu ddwaliro lye eritunda eddagala ly'ekinnansi erisangibwa ku muzikiti gwa Aldina kumpi ne paaka ya bbaasi eya Namayiba. We tutuukidde mu kifo kino ng'abasinga bakyebuuza ogubadde era twogeddeko n'abamu ku abo ababaddewo nga Sheikh Kalule akwatibwa. Bamukutte mikono, bamukutte mikono ne bamuwamuguya mangu nnyo okugenda okuyingira mu mmotoka. Abaami babadde basatu ne bajja ne bakwata seeka bamusanze alina client gw'akolako ne bamukutte mu nkwata embi. Abasajja bannakigwanyizi abajjidde mu leeya nga bakutte emmundu eziriko obusepiki n'abeesibya amasasi basazeeko ekitundu okusalawo okusitoominga eddwaliro. Tufunye akatambi akalaga ab'emmundu nga baaze eddwaliro lya Kalule. Mugire mugende ndowooza. Mugire mugende. Ababadde bagezaako okukwata ebigenda maaso nabo bakugiddwa. Munda mu ddwaliro mwajjiddwa, tusanze ebimu ku bintu mu ddwaliro lino bisaasaanye. Kulaanya ebitabo ebitukuvu byonna babisambiridde ne babisulasula eri wansi kwegamba batuuse ne ku ntikko ey'okuvuola ebitabo byaffe olw'okuba bagenda okutwala dokita omuntu abadde yakejjerezebwa mbu talina musango gwonna. Tukitegeddeko nti abakutte Kalule baliko n'eddagala lye batisse ku kabanga lyabwe ne bagenda nalyo. Ffe tetusobodde okufuna chance kwogerako naye. Bwe bamuggyeeyo ne basoma n'eddagala lye ne basoma ne batwala n'ebintu bye bye tutategedde byonna bwe bibadde byenkana ne bamussa mu mmotoka ne bamutwala mu bufunze. Poliisi n'amagye beeganye okubaako ne kye bamanyi ku kukwatibwa kwa Kalule. Ali Mivule, NTV ku ssaawa emu.